Abayizi bano bakedde kwekunga nga bawakanya ekibayita ekya yunivasite okubakako okumalayo ensimbi zonna zebalina okusasula mu budde bo bwe bagamba nti butono nnyo. Bano bagamba nti si kya bwenkanya kubanga bazadde baabwe ensimbi babadde tebannazifuna. Kalakasiza embeera eri ku yunivasite toyinza tugamba omuyizi wiiki ey'omukaaga obenga osasudde sente okoze ki 60% zisasudde 60% omuntu asasula obukadde ng'obubiri ng'olowooza 60% bamukakadde kamu ne nga 200. We cannot be patient because we are at home. We were admitted to Makerere University on credit. Bangi ku bano balabiddwako nga beeyiye ku nguudo nga balaga obutali bumativu bwabwe eno nga bwe bayimba n'ennyimba eziwaana mbabazi. Abamu badduse nga boolekera ofiisi z'abakulembeze baabwe nga bwe babalanga obutakola kimala kugonjola nsonga zaabwe. Poliisi esoose neyogerako nabo era nga baliko akafubo ke beevumbyemu omutakkiriziddwa bano. Embeera esoose n'erabika ng'egonjoddwa kyokka ate oluvannyuma abayizi ne baddamu era ekidiridde abadde ttiyaggaasi. We handle their solution entirely. Oluvannyuma abayizi bazze mu nteeko wabula ne balabula nti singa balema okukkaanya enkya baakubukeereza nkukula. Abayizi nga bayita mu Students Guild be bakulembeze baabwe bawandiikira University Management nga 3 September ne basaba University Management eyongezeeyo deadline y'okusasulirako ssente zino era nga kino kyakolebwa ne babawo omwezi gumu. Kati nga kitegeeza nti omwezi gumu okuva olunaku singa mulimu gwaffe nkiraba nti tuzze wano okugula nkiraba nti kyabaddewo tukumye obutebenkevu yunivasite